Haleluya. Awo olunaku lwali lumu n'ajjayo n'akyamirayo mu nju n'agalamira omwo. Mukama waffe yeebazibwe. Bayibuli eyogera ku Erisa, omusajja wa Katonda, yali muweereza wa Katonda, yali nnabbi. Yagendanga ku kyalo ekimu okuweereza, yagendanga ku kyalo ekimu okubuulira enjiri. Naye waaliwo gano amaka, amaka gano gaali ga njawulo go. Bayibuli etugambye nti mwalimu omukyala, nti omukyala oyo yali mukulu. Haleluya. Nti omukyala oyo bwe yamulaba n'agamba nti ono musajja, musajja wa Katonda, muweereza wa Mukama. N'agenda n'agamba bbaawe nti omwami ono lwaki tetumukolerayo ekisenge, buli lw'anaayitangawo abeere ng'akyamira omwo, abeere ng'awummulira omwo, tumuteekereyo n'emmeeza, abeere ng'akola ki, ng'atuulako awo n'asoma ku Bayibuli ye, n'akola ne notisi z'anaabuulira. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Njogera ku mukazi aleeta enjawulo mu bulamu bw'abantu. Njogera ku mukazi ayinza okubeera mu kifo n'akikyusa. Haleluya. Katonda tatuyitangako kubeera bubeezi bakazi kyokka. Mukama waffe yeebazibwe. Abantu balowooza nti bw'obeera omukazi oba olina kubeera mu ffumbiro, kufumba mmere, kukola mirimu gya mu nju gyokka. Nedda, olwaleero ndi wano okugamba nti osobola okubeera omukazi mu maka go n'okola emirimu gyo mu maka go, naye ne ku kitundu gy'obeera n'obeera ng'oli mukazi wa nkizo, n'obeera ng'oli mukazi akyusa ebyalo, n'obeera ng'oli mukazi akyusa ekika ky'ewammwe. Haleluya. Mukama tatuleese kuba bakazi watali kigendererwa. Haleluya. Mukama atutaddewo okubeera abakazi olw'ensonga. Haleluya. Nze neebaza Katonda olw'okuba ndi mukazi, era nkyenyumirizaamu okubeera omukazi. Sirina lwe neegomba ne nga nti kale singa nali musajja. Nedda. Katonda yakutonda ng'alina ensonga. Alina ensonga lwaki yakutonda nga bw'oli. Alina ensonga lwaki akutadde mu famire eyo gy'oli. Alina ensonga lwaki akutadde mu maka go g'olimu. Abakyala abasabira wano nali mbuulira ne mbagamba nti tolowooza nti gwe okubeera eyo gy'oli, okuzaalibwa mu famire gy'ozaalibwamu, olowooza nti nsobi. Nedda, teyali nsobi. Katonda alina pulaani. Haleluya. Katonda ayagala okuyitira mu ggwe abantu bamutegeere, ayagala okuyitira mu ggwe wabeerewo enjawulo erabikawo. Haleluya. Oyo omukyala yagamba bbaawe n'amugamba nti ono musajja, musajja wa Katonda, lwaki tetumukolerayo kintu ky'enjawulo? Haleluya. Gwe biki by'ogamba omwami wo? Bameka nga bafumbo wano? Ng'oli mufumbo, teeka omukono gwo waggulu. Omwana oyo musirise. Haleluya. Amina. Bw'aba akaaba muwe maama amuwe ebbeere. Mukama waffe yeebazibwe. Osobola okubeera mu kifo, ekifo ne kikyuka. Osobola okubeera mu kifo, ekifo ne kibaamu enjawulo. Abakyala leka tubeere abantu abakyusa ebifo, tubeere abantu abakyusa amaka, tubeere abantu abakyusa bannaffe. Haleluya. Oyo omukyala yayogera ne bbaawe n'amugamba nti ndabye omusajja oyo, omusajja oyo musajja wa Katonda. Gwe biki by'ogamba omwami wo? Abakyala ffe tulina pulaani, ffe tulengera ewala, ffe tulina eriiso. Baatusomesa ne batugamba nti ffe abakazi tuwulira abasajja bye batawulira, tulaba abasajja bye batalaba, tuli bayambi. Bayibuli egamba nti Adamu Katonda yamukolera omubeezi amusaanira. Haleluya. Tuliwo kwegamba ffe tuliwo okulaba abaami bye batalaba. Olwaleero ndi wano okusoomoza ng'omukyala, tomatira kubeera mu ffumbiro kyokka. Tunula, yimusa omutwe gwo otunule, tunula ku kyalo ky'obeera, kyekibulawo. Tunula mu nnyumba yo, kyekibulamu. Ng'omukyala gwazimba amaka. Bayibuli etugamba mu ngero 14 nti omukazi ow'amagezi azimba amaka ge. Haleluya. Beera omukazi omuzimbi, beera omukazi akulaakulanya. Naye tulina abakazi nga bo baagala kubawa buwi, baagala omusajja buli ssaawa yaba akola buli kimu. Haleluya. Katonda atuwadde amaanyi n'obuyinza, byonna byenkana. Mukama waffe yeebazibwe. Tolinda n'ogamba nti omusajja y'anaakola kino. Naawe Katonda bw'aba akuwadde obusobozi, golokoka okikole. Amiina. Tuludde nnyo, tuludde nnyo mu bintu, kwegamba tuludde nnyo nga tetuvaayo. Tusigadde nnyo emabega abakyala. Naye kyekiseera naffe tuveeyo. Haleluya. Tukozese obuyinza Katonda bwe yatuwa, tuzimbe. Mukama waffe yeebazibwe. Beera omukazi omuzimbi, omukazi omuzimbi, omukazi akulaakulanya, omukazi alaba. Tulina abakazi abatalaba. Haleluya. Omwami agenda n'azimba ennyumba, omulyango ne gutunula eno, naye ate nga gwanditunudde eno, naye nga gwe omukazi w'oli n'otagamba mwami nti omulyango lwaki tegutunudde eno. Naawe beerako ne kyoteesa mu maka go. Haleluya. Omwami bw'aba agula ketoni za bulaaka, mugambe naye lino ddiiro, bwe tunaateekamu eza bulaaka ennyumba ejja kuddugala. Tuseemuko enjeru yeru oba eza yero. Kama yeebazibwe. Tobeera omukazi asirikira eyo emabega mu ffumbiro kyokka. Beera omukazi alaba. Haleluya. Omukazi alaba abaana abawala ku kyalo nga boonooneka, n'ogolokoka n'oyamba abaana abawala abato. Bayibuli etulagira ffe abantu abakuze, abakyala abakulu, tubuulirire nga abaana abato. Naye gwe omukazi omukulu n'obeera ku kyalo nga gwageyo abaana abawala abato. Twagala abakazi abagenda okukyusa ebyalo. Twagala abakazi abagenda okuyigiriza abaana empisa. Twagala abakazi abagenda okukunga abantu abalala, abakyala abalala mubagende nti bannaye mujje tusabe. Haleluya. Singa mbadde munnabyabufuzi nandibagamba ebyabufuzi, naye mbagamba eby'obwakabaka bwa Katonda, kubanga ndi mu nju mu nnyumba ya Mukama. Haleluya. Tubeere abakyala abongezayongeza influence, extending our influence, nga tugaziya obuyinza bwaffe, tugaziya obufuzi bwaffe. Haleluya. Olabye omwana omuwala afunye olubuto mu kanisa, n'oyita abakyala ne mutandika emboozi, oyo n'ebeera nga y'emboozi. Katonda ayagala tugolokoke, tuyimirire mu kifo kyaffe ng'abakyala, tuyambe ensi. Haleluya. Abakyala tukola meetings naye ne twogera emboozi ezitaliimu wadde Yesu. Haleluya. Abakyala nsaba essaala eno nga nti Mukama atuyambe, tubeere abakazi ab'amagezi, abakazi abakulaakulanya babba baffe. Omusajja wo n'ayambala essaati emu, naye nga gw'olina ssente ziri munda mu kasawo, ogamba zino ezange ez'ekikazi tezivaayo. Haleluya. Omwami mugulire essaati, mugulire engatto. Haleluya. Kulaakulanya ennyumba yo. Mukama waffe yeebazibwe. Lumu waliwo we nali mu conference emu, netunuulira omukyala wa Katonda omu, ne mwegomba. Ne ŋŋamba yii naye ono omukyala nga Katonda yamuwa omukisa. Ne ŋŋamba nti njagala abeere mukwano gwange. Ne ŋŋenda gy'ali, ne mugamba maama mbadde nsaba kufuna ku kadde njogereko naawe. Nga njagala nfuneyo akadde ŋŋende ntuule naye, ambuulirireko abeereko ne kyayogera mu bulamu bwange. Kuba namulaba nga Mukama amuyimusiza nga amuwadde omukisa. Mukama waffe yeebazibwe. N'ebigambo ebimuvaamu nga mbyegomba. Mukama yeebazibwe. Naye bwe naddayo ewaka, Katonda teyanzikiriza genda gy'ali. Katonda yaŋŋamba you can become that and more than that. Yaŋŋamba osobola omufaanana ate n'osinga nawo. Haleluya. Ennyumba y'abano gye weegomba, gula gula ekikopo kyo kimu, gula gula. Bannaye abakyala, beera omukyala omuzimbi. Haleluya. Nze omwami wange musumba, asumba wano, mumumanyi. Naye when it comes to buying things, buli kimu nze nkigula. Mukama waffe yeebazibwe. Abeera busy ye ku buweereza ku kyaki, omutima gwe gwonna guli mu kyaki, talina kirala kyalowooza. Naye nina okubeera n'obwongo obulowooza amangu mangu mangu. Nina okumanya nti essuuka zino ziruddewo, nina okukyusa ssuuka. Kateni zino ziruddewo, nina okukyusa kateni. Ennyumba yange terina kufaanana mwaka nga terina kikyuseemu. Mukama waffe yeebazibwe. Saagala genda walawala babuulya bintu bya wala, njagala tutandikire munda mu nnyumba yo. Mukama waffe yeebazibwe. Soogera kubaduulira, soogera kubavuma, naye njogera okusoomooza ogolokoke ng'omukyala. Omanye nti naawe ng'omukyala osobola okubeerako nekyokola n'okyusa embeera gy'olimu. Haleluya. Abakyala, ono omukyala yateesa n'omwami we n'aga nti mwami Omusajja wa Katonda, leka tubeeko ne kye tukola tuyambe omwami ono. Twali twakamala wedding, ne mubuuza ne mugamba kyaki, ne mpulira burden gye ntawulirangako, ne mugamba tugenda kusabira wa biseera bya COVID. N'agamba tubadde nga tusabira eri, naye kati omuzeeyi yatuwadde ekifo, ekifo ekyo tetunaba kukirima, kikiri awo bwe kityo. Ne mugamba ntwala ngende nkirabe. Era twajja ne tulaba wano ekifo, oyo maama yaliwo, yali atudde wali mu muti. Mukama waffe yeebazibwe. Okutuuka wano ekifo nga kirimu ekisaka, kirimu ebiti, kirimu emmwanyi, kirimu ki. Mukama waffe yeebazibwe. Ne mugamba tetumala biseera kudda eri ate tutandike. Sirina ssente, najjawa ssente, essente teziriwo essaawa eno. Namugamba eby'essente bijja tusaaga mu kkubo, tugende tukabale ekifo, abantu abanajja banaatuyamba, tutandike, tusabe, tufune aw'okusabira nga waffe. Mukama waffe yeebazibwe. Era neebaza Katonda kuba omwami wange namumalako emirembe mu ekyo, namumalako emirembe. Namuganza onzijje mu kkanisa naawe ogiraba nga bwe badde efaanana. Tosobola ate kundeka bulesi mu nnyumba. Bwana sifiwe. Haleluya. Era twajja wano n'enkumbi nange nagikwata. Baaba nange nalimako wano musumba wange Robert. Nalima ne mubuuza Abakristaayo bo baliwa. Ngamba nedda. Omwami ono tumwongereko tumukolereko karuumu wano. Bwana sifiwe. Gaziya omutima, gaziya ability zo, golola omukono gwo, stretchinga, yongerako ku ky'obadde okola. Omukyala beera omukyala agattako, si mukyala abeera awo buli ssaawa ne weemulugunya, omusajja ono tandaba, omusajja ono nga tanfaako, omusajja ono nze nga tandabirira. Bwana sifiwe. Nze omwami wange antwala mu saluuni n'ansibisa enviiri, naye bw'aba tantutte mwennyini neetwala. Haleluya. Nze neetwala, abantu ne bandaba ne balowooza nti ha, mwami amuteeseemu ssente, naye nga nze mwennyini nzeetaddemu. Bwana sifiwe. Tolinda, tolinda. Beera omukyala awaguza, omukyala ali constructive. Haleluya. Bwetyo bwe tunaasobola okukyusa ebifo gye tuli n'amayumba mwe tuli. N'obeera mu nnyumba omwaka mulamba, ennyumba tekyuka, ekitanda nga bwe wakitunuza eno, n'ozaala abaana 7, kikyali eno. Banaye kyusaako ekitanda kitunuleko eno. Omwami ayingireko mu nnyumba agambe beera omukyala alowooza supiidi, beerako n'ekyogatta ku mwami wo. Abaana abawala, tubeere abawala abasikiriza abalala, abawala abalina influence. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Obudde tulina butono, naye essaala yange mbasabidde olwaleero nti tubeere abakyala balina influence. Mukama waffe yeebazibwe. Influence ekigambo ekyo kigazi ate kinene nnyo, naye olw'obudde sobodde kigendamu nnyo. Naye beera omukyala asikiriza, omukyala ow'enkizo, omukyala abantu gwe bagamba nti oyo omukyala okuva lwe yayingira mu maka gano twalaba enjawulo. Bwana sifiwe. Naffe twenyumirize ng'ekkanisa tugambe nti omukyala oyo omukyala yajja wano n'atujoyininga, mazima tulabye ki? Tulabye enjawulo. Tubeera omukyala ate agenda kuleeta ntalo, misango, buvuyo. Bwana sifiwe. As a ministry nga church twetaaga abakyala abazimbi, abakyala ffe tuzimba ekkanisa, ffe tuzimba obuweereza. Buli w'oyita wonna bakazi be bazimba. Bwana sifiwe. Omusumba abeera ne vision, naye abakyala be bagiwagira. Bwana sifiwe. Ne Yesu yalina bakyala be bazimba, be bamuwagira, be bamuwa ssente. Abakyala b'ekkanisa eno tugolokoke, tuzimbire Mukama ennyumba. Haleluya. Osobola okuzimba ezaffe zaaka, kati zazze okuzuukusa ezammwe nazo zaake. Kati nammwe mulina okubeera emmunyeenye ezaaka, kati zaazuukuse dda. Nga bw'ogenda mu kitundu ekirala n'ez'abalala zaaka. Endo kyamaanyi gye tuli, ekigambo makyo tuwadde nkyeyanzizza nnyo. Tewali nno gwavumye. Oyinza okulowooza oba abadde akoona nze nange ekitanda wange ndwawo kikyusa era ako kanyingidde mangu neŋŋamba wenzirayo bwati solusoni nga sinnamutangira mugayiseako ewange onkwatireko nsooke nkize sayidi yeeno genda kikyusa. Kaakati ekyo abatagumye abaatuyambako omanye okuyiga tekukoma awo ate n'abaawo amanyi kyotamanyi n'akita nakyo nga kigasa. Kati nze ak'okukyusa ekitanda engeri ekizitowa kinkalubiriza okuwalula. Kati ngenda kufunanga engeri gye nneewa emyezi 3 nga mmanya myezi 3 nkitunuzaako ekyemmanga nenkitunuza ekyengulu nenkikyusa njafunanga nnyamba simanyi mami yamuyamba naye alabika amuyina. Kaakati so olunaku lwaleero olunaku lwa ssanyu tugenda kusala keeki yaffe obutamala budde bwonna abaami bajja tuyambako okutugabula. Lwakuba mwatufumbidde emmere saagitegedde. Ate ddabe mwafumbye temubawaayiriza emmere eyo gye mutufumbidde tweyanzizza. Abaami batufumbidde emmere naye tetugitegedde naye tugiridde kyekyomukisa omulungi. So basawo mwebala bafumbye naye baaba mwetaaga otwalako kuki ku training musome catering kubanga kye mutukoze singa bwe twali tubikola naffe singa mwatugoba dda. Kaakati awo kitegeeza abakyala beetaaga engule bannaayo okufumba si kwangu. Tubatumiddeko nnyo mwenna abaami olunaku lwaleero abasobodde okufumbira ku bakyala bammwe, abasobodde okufumbira ku bamama bammwe, abasobodde okukola ekintu kyonna babasisita bammwe. Mukama batuweere nnyo omukisa kubanga olunaku lubadde lwaffe ffe bagole olwaleero tuli bagole. So abaami mugenda ku ffe tugenda kusala keeki ate mugitugabire. Singa kibadde kisobola mwalibadde mutuliisa naye tujja kweyambako ffe tweriise. So mu ngeri zonna olw'ekyandiikibwa ekiri mu Bayibuli kiri mu ngeri 31 something kiri eyo bwe kityo kebeerako awo kiri mu ngeri kigamba nti obulungi bulimba n'okuganja kuggwawo naye omukazi atya Mukama atenderezebwe nga kiri awo mu ngeri 31 oba bwe bityawo wenkimanyi. Kati abakyala oyinza okuba weegomba mami amanyi mami alinga muzungu mama wa kanisa bannange bw'oba wakamulaba oyinza ogamba oba Oluganda talumanyi naye ogenda owuliranga ne Bayibuli amanyi ogisoma mu Luganda neŋŋamba ono omukyala nga Mukama yamuwa ekirabo. Bambi okuba mukyalo bw'atyo ng'alabika bw'atyo kisana kyo kuba ebyalo bimanyi otuddugaza nange nali mweru nga ye naye ekyalo kye kyankola bwe kityo. So kati ye okubanga akiwangayiddemu ng'ali bw'atyo bannange twebaze Mukama. Nze kyankyalo kuno era nga weemanyi n'okukatambuza. Nze nina omuwala gwe nalaba enateeta awo nali mu takisi ensingo yange kasita neesigala emabega bweti ng'omuwala alina engeri gy'atambuzaamu akabina. Neŋŋamba nze omukazi wendobedde bwe nti kati olwo abasajja abaleka atya? Banna oli omwana yali atambuza oba yali alina kaniko oba yali talina simanyi naye ng'akatambuza engeri gye sirina kanene sijja bagerezaamu kayinza okulema obikola kayinza okulema obikola bye mbagamba. Kati ye yalina kaki kati waliwo erikyalo eriba n'ebiiso ng'era buli muntu yenna bw'akutunuulira bw'atagamba naye Mukama yakuwa agaaso naawe n'ogakyusa n'ogazza eno n'olyoka weemoola ate togayina byonna birungi naye Bayibuli etugambye etya? Ebitumbwe byebyo agaaso go akabinako agaviiri gago ag'amasadde ensingo yeeyo akanyindo ko akalaalo bingi amannyo go gatupula nga agamuzira bingi abagamba eyo naye basitula mu bbanga n'owulira nga ku ttaka tokyatulako ng'otambula olinnya mu bbanga anti bakugambye gw'osinga amagulu amalungi ku kyalo kyammwe. Munnange si ggwe abaaliko we nze nno sirukuzangako gwe mulundi gwange ogusoose. Abantu beeno muli ba mukisa. Yes, gwe mulundi ogusoose. Kale mbadde mbasaba mwenna muveeyo abooluganda tusale keeki we tumala ogisala tuddeyo twetuulira abaami basituke bajje bagituwe.